Hello, mikwano mbaniriza nnyo wano ku 247 business ideas. Njagala okubeebaza mwenna abalaba videos zino, abasharinga, abaweereza links, n'abayongera okuteeka eddoboozi lino ne lyeyongerayo okusobola okulaba nga ffenna tuyambagana okulaba nga tubaako kye tuyiga. Kati mikwano olwaleero nzize ku kintu abasinga obungi kye mubadde nga muweereza mu comment section. Business y'enkoko, business y'enkoko, business y'enkoko. Njagala tugitandike, egenda kuba mpanvuko, egenda kubeera mu parts kubanga ebika by'enkoko bingi, eriyo broilers, eriyo layers, eriyo croilers, eriyo local chicken. So tugenda kuba tubiraba naye nga mulimu ebintu bye tujja okulaba nga bifaanagana. Katugambe bw'oba okola brooder gy'okola mu nkoko zino, mu broilers gy'okola ne mu croiler, gy'okola ne mu bika ebirala. However, ebimu bye bikyuka nti zino mu brooder zimala mu bbanga bwe ziti naye nga mulimu ebiri basic. Ebiyumba ojja kwesanga ng'ebiyumba byonna bifaanagana so nga ate mulimu ebyawukana ng'ekika ky'emmere ky'oziwa ekyo kyawukana, eddagala ly'ozigemesa lyawukana, waliwo endwadde ezimu ezifaanagana, waliwo ezaawukana. So bwe tutyo tujja okugenda nga tulaba ebintu bino. Kakati okusookera ddala tugenda kusooka tulabe mu vidiyo eno, tugenda kusooka tufune general information. Kati abasinga obungi mubeera eyo ne mulaba abantu nga balya chips and chicken. Eyo kumpi yafuuka mmere, buli wantu wonna w'ogenda wabaawo chips and chicken. Kati ekirina kye kikulaga nti abamu ne mutuuka ne ku bifo nga KFC nga kifo kyo kya chicken yokka, n'obufo obulala chicken tonight, chicken grill and so on. Ebyo byonna byongera okulaga nti ekintu kye bayita enkoko kye kintu ekisingira ddala okubeera nga kiriibwa nnyo. Waliwo n'abantu balina endwadde, abataagala pressure, tebagaana red meat, naye ng'ate chicken yo kikugamba ekintu ky'olya nga tekirina bulabe bwonna ate nga kirimu protein azimba omubiri. Teri muntu agamba nti neeraliikirira kino. Osanga abantu abamu tebalya nnyama naye chicken kumpi it cuts across, buli muntu omusanga ng'alya chicken. So ekyo kyongera okulaga nti waliwo demand nnene eya chicken and chicken products kubanga abantu bangi abawerako abalya chicken eyo. Then ne wabaawo ekintu ekirala ng'amagi. Amagi nago ffenna tumanyi bulungi nti dimandi y'amagi nnene. Kitegeeza n'omuntu yennyini alunda enkoko ez'amagi era ajja kusigala ng'era afuna maketi ye. So reasons ziwerako. Kati emu ku nsonga lwaki abantu baagala, lwaki wandikoze business eno. Ekisooka, business eno egenda osobola ogikola ng'olina essente entono, n'ogikola ng'olina essente nnyingi, n'ogikola ng'oli wa wakatikati. You can start on a small scale, you can grow to a bigger scale. Kyekimu. Ate era ne mu ssente osobola ogikozesa ng'otandise ssente entono ennyo n'ogenda ng'oyongeramu, naye nga bwe tujja okulaba amaaso eyo gy'okoma okulunda enkoko ennyingi ate gy'okoma okufuna amagoba amangi. Lwaki? Waliwo ebintu ebimu ebiri fixed bye tujja okulaba eri mu requirements. Katugambe ekiyumba. Ekiyumba kisobola okugendamu enkoko 100 ate era nikisobola okugyamu enkoko 150. Eriyo ebintu nga drinkers. Tiweesanga nti drinkers esobola okukozesa enkoko 100 n'enkoko 10 zisobola. Waliyo labor. Ti omukozi omu ayinza okuba akusaba emitwalo 15 naye bw'oba olunda enkoko 10 era akusaba 15. Bw'oba olunda enkoko 2 akusaba 15. Bw'oba olunda enkoko 3. So waliwo costs ezimu eziri fixed nga zikunyigiriza nnyo bw'oba okolera ku scale entono so ng'ate ozifunamu bw'oba okola ku scale nnene. Ekyokubiri nga bwe nsoose okwogera, ensonga endala lwaki omuntu yandiyingidde business eno, waliwo demand nnene ku nkoko n'ebiva mu nkoko. Dimandi y'enkoko kazibeere ez'ennyama, kazibeere broilers, kazibeere local chicken. Amagi ekyo sirina kye nkyogerako kuba twali twogeddeko ne ku business y'amagi. Eyo nayo business namba. N'olwekyo waliwo demand nnene eya chicken and chicken products. Kakati ate n'ekyokubiri nti business eno nnyangu ya kuyiga. Okuyiga kubeera mu season esooka.
ate ng'osobola n'ogyekolera gwe wennyini nga teweetaaze muntu yenna. Katugamba olina enkoko za broiler 200 teweetaaga mukozi. Temenya nnyo nti otumye emmere ku dduuka, enkoko n'obeera nazo, ne weekyusiza obukuta, n'oteekamu emmere, n'oyita omusawo n'akugemerako oba nammwe ne mugema mwenna. Kwegamba weesanga ng'ebintu ebisinga obyekolera. Naddala kati ffe abatuuse emyaka egya retirement osobola okubeerawo awakaawo nga weerundira enkoko zo nga teweetaaze na mukozi. Omukozi ate yeetaagisa zigenze ku sikeera ennene ennyo, nkoko 5, 6, 7 n'ezino entonotono osobola ozeekolerako. Ate n'ekifo teweetaaga kifo kinene nnyo. Omuntu ne bw'oba oli ku 5 ku 10 osobola okukolerako bizinesi, ne bw'obeera ku 5 ku 5 osobola okukolerako bizinesi. So ezo z'ensonga nze ze ndaba lwaki omuntu yandiyingidde bizinesi. Nga bwe nabagamba nti before nga tonnayingira bizinesi olina okusooka okufuna nsonga lwaki eno bizinesi gye ntandise, era n'oba n'ebigendererwa byo n'ogamba nti ebigendererwa byange eby'okutandika bizinesi eno biri ABCD. Kakati ekintu ekirala kye njagala twogereko nti bizinesi eno bw'oba ogiyingira olina okubeera ne plan. Ekyokulabirako oyinza okugamba kika kya nkoko ki kye njagala okulunda. Njagala kulunda nkoko za broilers kuba ezo ziba za weeks 3 ku weeks 4. Actually weeks 4 ku weeks 5. Ezo zo zirunda ne zibeerawo mangu n'ozitunda. Oba n'ogamba njagala kulunda nkoko za magi. Ezo enkoko ez'amagi z'osooka n'ozirabirira emyezi kumpi 6 ku 7 n'olyoka otandika okubiika. Naye ne zikubiikira emyaka ezimu ziweera 1.5 emirala 2 n'okweyongerayo. Oba si ekyo oli n'agamba njagala kulunda croilers. Croilers zino ziba nkoko nga ziringa enkoko ez'ekinnansi lwakuba zibaamuko omusaayi omuzungu katono nnyo. Kati ezo nazo osobola okugamba nti ze ŋŋenda okulunda. Kati ezo croilers osobola okulunda nga za nnyama oba n'olunda nga za magi. Then nebaayo n'omuntu ye n'agamba nti nze njagala kulunda local chicken, enkoko eza bulijjo ddala local chicken. Ezo nazo osobola okubeera nga nazo okusobola okusalawo okuzirunda. Oluvannyuma lw'okutunuulira production strategy nga gye tusoose okulaba, kati ekyokubiri ky'olina okwetegereza kye nayise marketing analysis. Olina okwetegereza akatale k'ogenda okukolera mu kafaanana katya. Kika ki eky'enkoko, akatale k'ogenda okukoleramu ekitundu mw'oli kasalawo ekika ky'enkoko. For example, oyinza okuba oli mu katale ng'amagi ge gasinga okutambula, kitegeeza bonna olunda enkoko z'amagi era kye kijja okukola. Oyinza okuba oli mu katale mu kifo nga kirimu amasomero ne hotels w'osobola okutunda broilers, kitegeeza kye kisobola okukola. Oyinza okuba oli mu area nga ekisinga okutambula z'enkoko eza croilers, kitegeeza onokusooka okwetegereza akatale ko ne kiryoka kisalawo kika ki eky'enkoko z'ogenda okulunda. Kati okwera n'okugattirako nangeri ki gy'ogenda okuzitunda. Ogenda kuzeetwaliranga ozisupplying, kati ng'eriyo abantu abamu nga basupplyinga hotels, oba ogenda kulinda bajje bazinone bunonyi. Waliwo abajja ne bazinona awaka. Kati ebyo byonna bw'omala okubyetegereza n'oddira engeri ky'ogenda okutunda n'akatale ko bwe katambula, ebyo byonna bisalawo ekika ky'enkoko ky'olunda. Jjukira awaasoose wali waggulu twabadde tutunuulira ku kika kya nkoko ki ky'olunda, naye ate kika ky'enkoko ky'olunda whether zi broiler oba ezibiika oba croilers biditaminingibwa akatale mw'ogenda okukolera n'engeri ki gy'ogenda okuba ng'ozitundamu. Ezo ze zimu ku nsonga z'olina okwetegereza. Kati oluvannyuma lw'ebyo ekintu ekirala ky'olina okwetegereza kakati ng'omaze okusalawo whether ogenda kulunda broilers, ogenda kulunda layers oba ogenda kulunda croilers. Kati era olina okukola okunoonyereza n'ogamba nti bwe mba ngenda kulunda broilers kika ki kyennyini kye ŋŋenda okulunda. Then bwe mba ngenda kulunda layers kika ki kye ŋŋenda okulunda. Then bwe mba ngenda kulunda croilers kika ki kye ŋŋenda okulunda. Saagala kwogerera nnyo bantu kubanga ebika bingi ne ba suppliers bangi. Waliwo Yiga chick,
waliwo Kenchick, waliwo Bulemeezi n'abalala bangi. Kati oba olina osooka okukola research, most especially ku bantu already abali mu business eyo, ne bakubulira nti bwe manjagala broilers, ekika bwekiti kye kigenda okukola. Ebika ebimu bikula mangu, ebika ebirala biri resisting obulwadde. Then ne ba providers abamu kati eri otuuka ne bagamba nti eza Bulemeezi zifa, eza Kenchick zikola bulungi, oba oli ne bamudefininga ne bamugamba Yiga mulungi mu z'amagi naye ate si mulungi mu layers. Kati eyo research, ate research eyo era olina kugijja ku bantu bennyini abakola omulimu. Nga bwe twayogera emabegako nti buli kintu kyonna ky'ogenda okutandika sooka onoonyerezeeko, torashinga burashinzi. Information eyo oluusi egabibwa abantu abo bennyini abakola. N'olwekyo olina okwetegereza kika ki kyennyini ky'ogenda okugula olw'ensonga ziri ze twayogedde wammanga. Kati awo nolyoka omanya nti eriyo n'oli agamba nti nze ngenda kulunda nkoko ennansi zennyini nga sina broilers naye zino ezaffe enkoko eza nnansi eri abazirunda ku large scale. Kakati abo nabo bennyini nabo basobola okubeera nga oli oyo yeekyasazeewo era ne kisobola okubeera nga tekimukolera. Kati ate era ekintu ekirala ky'olina era okonsidalinga bw'oba tonalonda breed either ya broiler, croiler oba layer, olina okusooka okwetegereza n'ogamba nti akatale kange kenjagala katale ka kika ki. Oyinza okuba oyagala enkoko ez'ennyama nga zikula mangu because akatale ko kaagala ebintu ku speed. Then ne ssente zennyini eriyo abamu ng'ebika essente z'olina nazo zisalawo. For example, bw'oba olina capital nga mutonotono olina kutandikira ku broilers kubanga zo zikula mangu n'otunda mangu. So nga ate alina capital mungiko oba ojja kukola croilers ne layers kubanga layers jjukira zo osooka n'ozirundira emyezi kumpi 6 ku 7 nga tezinnabiika. Kati then ne zitandika okubiika, ate bwe zitandika okubiika era nazo zitandika mpola. So kitegeeza osooka n'oinvestingamu essente okumala ebbanga. Kati gwe wa capital mutono oba tosobola kukola layers kubanga ziba zeetaaga essente nnyingi z'otandika nazo. So kakati ate ne wabaawo ne space ki gye weetaaga kubanga kakati eriyo omuntu omu n'agamba nina ka space katonotono, nina space nnene. Kati ebyo byonna n'ekika kyennyini eky'enkoko ky'olunda whether broilers, croilers oba kye zisinzira ku space gy'olina. Kati nga bw'olaba croilers ne layers zeetaaga space nga nneneko, so nga ate broilers zo ne mu space entonotono osobola ozigiyisaawo. Kati awo n'olyoka obeera nga nakyo kikuwa ekyokusalako. Ekigenda okusemba mu session eno bye bintu biri, it's a recap of what we've discussed above. Nti lwaki omuntu olina okukola business eno ey'enkoko, twayise mu nsonga ezo. Then biki by'olina okwetegereza nga tonatandika business eno ey'enkoko, nabyo tubiyiseemu. Kati research eyo kasita ogikola ate ebe ekuleetera okusalawo n'ogamba nti kituufu eno ye business gye nnonze ya kulunda nkoko. Kati mu session ejja okuddako video eddako tujja kuba tutunuulira biki bye weetaagisa nga tonatandika business eno ey'enkoko. Then mu video endala tujja kutunuulira brooder yaffe ng'otandise obukoko bwa olunaku olumu, otegeka otya, biki bye weetaaga. Naye ng'eno video esoose ebadde ya general information esobola okuyambawo okusalawo business eno lwaki olina ogironda. Mwebale ku subscribinga, mwebale ku sharinga videos, ate tulubagane mu video endala.